Gwe okubiye yakikoma nnyoko ha ombulira kyani afuddeko mannyoko kubadde nga tonako kuba okuva ku makya jidde mungi kubeko mannyoko abakuba amasemu musooke mulindemu. Kitalo nnyo kitalo ddala mu mawulire ge tufuna kikakasiddwa nti Tamale Mirundi Senior afudde oba avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kitalo nnyo kitalo ddala. Ono nno abadde amaze ennaku eziwerako oba akabanga akawerako mu ddwaliro ng'ali mu kuba nti ate ajjanjabibwa, wabula amawulire agali mu tutuukako wano ku Newspark Channel munnange ono avudde mu bulamu bw'ensi eno. Maziga ameerere eri famire ya Tamale Mirundi Senior. Ono nno yabadde taata wa Tamale Mirundi Junior, abangi gwe mumanyi nga Sister Junior, mumutegerera ddala bulungi kubanga ono yali nnyo na mukwano gwa jjajja Ichuli. Ebimu ku bigenda okuba nti nate bijjukirwa ku Tamale Mirundi Senior. Ono nno abadde ayina olutalo ne Katikkiro Charles Peter Mayiga, wabula ate y'omu ku basajja abakakasibwa nti nno baakolera nnyo obwakabaka bwa Buganda. Ekyo nate kinajjukirwa wadde nga abadde n'entalo ze ne Katikkiro Charles Peter Mayiga, naye ate y'omu ku bantu abatwalibwa nti nate baakolera nnyo Obuganda. Ekirala ekinajjukirwa ku Tamale Mirundi Senior, munnange ono nno abadde ayagala nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, era azze akyogera lwatu nti olunaku Pulezidenti Museveni lwaliva mu kibiina kya NRM naye wajja okuba nti nate akyabulira. N'ebirala ebinajjukirwa ku Tamale Mirundi Senior. Ebirala ebinajjukirwa ku Tamale Mirundi Senior, abadde akyatula lwatu ye nga munnange atamwagala amwogerera ddala. Bano no baafunako n'obutakkaanya, era babadde n'obutakkaanya ne gumu ku mukutu gw'amawulire ogwa NBS. Era wetulaba wano ku stories ezisoose okufuluma nti Tamale Mirundi Senior afudde, NBS ebadde emu okwabo abamubise wadde nga ate babadde tebakolagana. Kikyonojjukira ku Tamale Mirundi Senior osobola okuba nti nate okirekaawo mu comment section. N'ekitalo nnyo kitalo ddala. Tetunnafuna Tamale Mirundi Junior kubaako ate ekyannyonnyola, naye nga twongera okusabira kw'ossa n'okusaasira famire ya Tamale Mirundi Senior olw'akaseera kano ate akazibu ke bayitamu. Gwe okubiye yakikoma nnyoko ha ombulira kyani afuddeko mannyoko kubadde nga tonako kuba okuva ku makya jidde mungi kubeko mannyoko abakuba amasemu musooke mulindemu. no ekyo tekifaako kakati kati olwabadde akuba agenze agiddemu agikuba giddemu agikuba oba yanyoko kitubuzizaako emirembe agivuddeko kitugigiko obusiru ku manyoko genda oli ennyoko embwa eno engundi yaffe yonna kigigye omugambye otya genda oli ennyoko genda oli ennyoko ebyawalisa okufa ku makya nga tonnagikuba mundeke nze nfa kigyononye yonna muzeike tugende mu maaso. Hey, record myself. Mayibone bubini bivubuka. Byagala ku. Akamala okuyomba. Tudde otusandike.
Yabala kuba ina webiri. Program kigiye. Ina amagezi mutwe embobo. Ndabyo byebinyumira. Ora ana. Nevugire ku Subaru. Kituse n'entwe yazo. Waliwo ekisoso ku. Nze tugende mu maaso. Bibba abantu. Birina meeting yabyo. Era homosexuality. Oba mwenogere kumanyoko. Munonya sente mu. Esente bazinonya byo. Birina mikunde. Tomutemu kunkubira simu mukomanyoko. Ndako. Mate. Bagwese mu meeting. Bibba abantu. Nalimpeta kumona mmwe. Mbamanyi mmwe. Kujanga yakala hamwe. Binonya sente embo. Okay, tugende mu maaso mzee. Yes, I record my city. Nidandika nasuze nazo. Banange. Mbiri ino ya bulumi nnyo. Gundi nkugambi. Ntijirako gundi. Esimu ogikanyuze wansi. Kwata esimu ogitekemu kodi Roni. Kwata esimu eyo ogitekemu kodi. Yagala. Alo? Ongamba ekyobosa go batosaga. Tombuuza nje baleko ogikoledde ki. Njagala ombuulire onjagaza ki. Aji nkutegedde. Ndi kujikanzije waawe wo. Tova obusawemu. Akati nkugamba. Kyenakola abawala ku kyalo nga balwana bulwanyi kyala. Nali muvuka w'amaanyi nnyo nga fuyise embuto abantu ku kyalo ontayina onakwana bakadde. Ono Junior. Gwe wabeera omuvubuka. Kitange yali angulidde ka sports bwe kati. Nentigomye ekyalo. Ng'obafundisa embuto ze nakola ku kyalo tozogera. Okyenyumiriza nabo. Nnyo ate abaana ne bajjawo abangi bwe batyo. I was a very stubborn boy. Very handsome. Ngono omusajja asinga okumpa. Waliwo omusajja yayogerera mu kutuba n'ayogera ssaawa ezi ali muzikiti ali ku kutuba. Omuzikiti ne gugwamu abantu. Ne musigalamu omusajja munamugana naye. Kiki ekyamugezi kyenjogedde? Ekikubezaawo ne ssaawa zonna naga ntoyina. Naye wayimiridde ku musaalo gwange obwedda gwe. Alo? Ongamba ekyobosa go batosaga. Tombuuza nje baleko ogikoledde ki. Njagala ombuulire onjagaza ki. Aji nkutegedde. Ndi kujikanzije waawe wo. Tova obusawemu. Akati nkugamba.